Okusaba amaanyi n'obuvumu mu biseera ebizibu. Katonda w'amagye g'eggulu, Kitange oli kumpi nange. Ne mu kiwonvu ekyali kisiikiridde omuzimu gw'okufa ogw'entiisa, oli ku mabbali gange ng'ompa buli mukka gwange. Mu kiseera kino eky'okuyomba n'ekisiikirize, neetaaga amaanyi go, Katonda wange, onnyweze n'omwoyo gwo. Mpa obugumu okugumira emisinde gy'omulabe. Kino nkisaba mu linnya ly'omwana wo oyo. Bwe yali ayolekedde omusaalaba, teyagwa mu bumalirivu bwe. Amiina. Okusaba okubudaabudibwa omwagalwa wo bw'afa. Mukama ow'obwetwaze, nkaddiye n'ennaku nga tewali maanyi ga kintu kyonna okuggyako amaziga na kukaaba. Osuubiza okubudaabudibwa. Nkwebaza nti nkimanyi nti oli nange ne mu kiseera nga kino. Nnyamba okutegeera n'okunnyamba okunakuwala okufiirwa kuno. Ekigambo kyo kigamba nti okufa si y'enkomerero. Kale nja kunywera ku mazima gano. Mu linnya lya Yesu nsaba nti amiina. Okusaba amaanyi ng'owulira ng'asuuliddwa. Katonda wange, ekigo kyange nga kya ssanyu nnyo okuba n'omukwano mu Yesu. Ne bwe mba nfunye okuwulira ng'asuuliddwa, oli awo nange. Nkimanyi nti mu butuufu sibeera nzekka. Onzijuza omukwano gwo era olagire mu ngeri gye ndi okwagala abalala. Onkyuse mu byenkulembeza okuva ku kwetaaga, okukkirizibwa okuva mu bantu abalala, okudda mu kifo ky'ekyo okubeera n'okubudaabudibwa mu kumanya nti mwenzikiririza. Weebale nnyo Katonda wange, weebale Taata. Amiina. Okusaba okunywezebwa okwagala kwa Katonda. Onjagala Kitaffe ow'omu ggulu, obadde onjagadde n'okwagala okutapimibwa. Oli kwagala. Nsaba nti nja kunywezebwa mu kitonde kyange eky'omunda, mu mwoyo gwange, n'okwagala okugazi okusinga bwe nsobola okutegeera, mu buziba okusinga bwe nsobola okulowooza, era okusinga bwe nnali nsobola okumanya. Nga bw'okubiriza era n'owa obuvumu n'okumanya mu bujjuvu ekyama ky'enjiri nga bwe kibikkuliddwa mu bulamu bwange mu kwagala kwa Kristo. Nsaba nti amiina. Okusaba okugulumizibwa okukola ekituufu. Taata ali mu ggulu, obangudde n'omusaayi ogw'omuwendo ogwa Yesu Kristo. Nze ndi wuwo, njolekedde embeera enzibu eringa esukkulumye ku nze. Sirina kye mmanyi ku ngeri gye nnyinza okukolamu. Mukama, nnyamba okwate omutendera gumu ku gumu era nfube okusalawo obulungi. Wadde nga buli kimu nnyinza obutafuna bulungi, nnyamba okuba n'omuntu ow'omunda, okutegeerekeka mu buli kusalawo kwenkola. Nnuŋŋamya mu magezi go mu linnya lya Yesu. Amiina. Okusaba amaanyi n'obuvumu mu bulamu obupya. Obulagirizi. Katonda ow'obwannannyini, obalagira emitendera gyange n'oggulawo oluggi luno mu bulamu bwange. Nga n'ekkubo lino eppya lirina obutali bukakafu, obupya obunkema okutya. Nfuula Katonda ow'amaanyi, nfuula omuvumu. Katonda ow'eggulu, mu maaso
g'okusoomoozebwa okupya. Nja kukwesiga kubanga gy'oli mwe muva omwoyo. Ekimpa amaanyi okubeera omujulizi wo mu mbeera zonna, mu linnya lya Yesu. Amiina. Okusaba amaanyi ag'ebirowoozo. Mukama, ggwe okubudaabudibwa kwange, ggwe ngabo yange, era ggwe essuubi lyange mu kitangaala ky'ebintu bino ebinfukumudde ne bindeka nga binnyigiriza. Nkunywerera Mukama, neetaaga ggwe naawe wekka okumpa amaanyi, nga sikyuse mu nneewulira zange wabula okunywera ku ssuubi ly'ompa mu Yesu. Kyonna ekijja mu kkubo lyange kibeera kitono bw'okigeraageranya n'ekitiibwa kya Kristo ekijja, era mu ekyo nsuubira. Weebale Katonda wange, era nsuubira nti amaanyi amatuufu gasangibwa mu linnya lyo. Okusaba okw'obwesige. Nti okuwozesebwa okuliwo kati kwa Taata ow'ekisa mu ggulu. Omanyi entandikwa okuva ku nkomerero. Gw'oddira ebintu byonna okukola, Katonda waffe, gw'oddira ebintu byonna okukola ku lw'obulungi bwaffe. Ne mu kugezesebwa kuno mpita mu Kitaffe. Kwata omutima, kubanga Yesu awangudde ensi. Nnyamba okuggyamu amaanyi, era ngumiikiriza okutuusa lwe ntuuka okubeera naawe mu kitiibwa. Waliwo ekiseera kya buli kimu, ekiseera ky'essanyu n'ekiseera eky'okukaaba. Nkimanyi nti obwakabaka bwo bwokka bwe bujja emirembe gyonna, mu linnya lya Yesu. Amiina. Okusaba okw'okwesiga Katonda olw'amaanyi. Ayi Katonda wange, amaanyi gange, oli mwesigwa, gwe mukulu ennyo mu kwagala okunywevu gye ndi, era nkimanyi nti okwagala kwo kuggumira emirembe gyonna. Nnyamba okwesigama ku ggwe ng'ensibuko yange ey'amaanyi. Mukama, kyangu nnyo gye ndi okugwa mu kukkiriza kwange, era leka ebintu ebirala ebinnafuya okwesigamira kwange ku ggwe. Nsobozesa okuziyiza ebirowoozo ebyo, era omanye nti ggwe ampa amaanyi amatuufu mu linnya lya Yesu. Amiina. Okusaba okw'okwebaza okw'amaanyi mu buvumu Katonda byawa kitange, ggwe omuwandiisi era ayimirizaawo emmeeme yange. Mukama, neebaza olw'amaanyi g'owa, onzizaamu obuvumu n'ondeetera okuyimirira nga nnyimiridde. Neebaza nnyo okubeerawo okwo mu bulamu bwange. Mu bulamu bwonna onkuume obutasaanuukira munda mu nze oba mu nsonda endala okuggyako ggwe. Kwebaza mu linnya lya Kitaffe n'Omwana. Amiina. Okusaba okw'okwebaza olw'amaanyi. Yesu omulokozi wange, ggwe musingi gwange omunywevu era olwazi lwange. Tojja kuvaawo era tojja kunsuula. Bulijjo nnoonya obuddukiro mu ggwe era amaanyi gange. Neesanga mu kisiikirize ky'ebiwawaatiro byo. Oli w'amaanyi gonna era oli w'amaanyi. Nja kukutendereza ennaku zange zonna olw'omwoyo gwo ogw'omunda mu nze n'ebisuubizo byo, okubeera nange emirundi n'emirundi nfuna amaanyi amapya. Weebale nnyo Katonda wange. Amiina. Okusaba amaanyi okwogera. Mukama Kitange, nkuliramu essuubi. Mukama, mpulira nga nziyiziddwa ensonyi zange n'okutya abalala bye balowooza ku nze mu biseera we nsaanidde okwogera. Nsirika, era olw'ensonga eno mpulira nga nkusudde wansi. Nnyamba okukukkiririzaamu n'okubeera omuvumu mu kwogera ebyetaaga okwogerwa. Nsaba
Nina obuvumu obutaleka balala kwogera ku nze. Nsaba okukkakanya okutya kwange nti abalala bajja kunjagaza olw'ebigambo byange. Mpa amagezi okwogera ku mazima era mu ngeri ey'obwegendereza. Gwe nsibuko yange ey'obuvumu n'amaanyi. Amiina. Okusaba amaanyi bw'oyawulwa ku maka. Kitaffe ow'amaanyi gonna, gwe taata wange ow'olubeerera, era onzizeemu ng'omwana wo okuyita mu Yesu Kristo. Nze mmanyi mu kiseera kino bwe mba njawukana ku maka gange ag'oku nsi, nzirukira gy'oli okusobola okubudaabudibwa n'amaanyi. Mpa obuvumu okubeera nga sirina bizimbe biwagira bye mmanyidde. Nyamba obutaggwaamu ssuubi wabula okunywerera ku ggwe, Kitange ow'omu ggulu. Amiina. Okusaba kw'amaanyi g'amaka. Taata ow'omu ggulu, neebaza olw'amaka gange n'omukisa ogutali gwa bulijjo gwe bali gye ndi. Nsaba ffenna tusobole okunywezebwa okwagala kwo okwegatta wamu nga tuyita mu mbeera yonna. Tuwe obuvumu tubeere nga buli omu ateeka mu munne mu maaso gaffe, so si kumenya ku butakkaanya. Tukwetaaga mu buli kitundu ky'obulamu bwaffe obw'amaka, mu linnya lya Yesu. Amiina. Okusaba okuzza obuggya amaanyi. Ayi Katonda owa waggulu ennyo ate era ataggwaawo, weebale nti omwoyo gwo oguli munda mu nze. Mukama, onzijuze buto n'omwoyo gwo omutukuvu. Mpa obugumu okubeera n'omwoyo n'okussaako akabonero ku bulamu bwange ng'osinziira ku ggwe. Newankubadde emirundi gino gimalawo amaanyi gange era ne gifulumya obumalirivu bwange, ozzaawo emmeeme yange olw'obutuuze bw'omwoyo gwo. Weebale nnyo nti watumye omwoyo wo, era eno y'ensonga lwaki ndi musanyufu, mu linnya lya Yesu. Amiina. Okusaba olw'amaanyi bwe galyamu olukwe. Taata Katonda wange, nnumwa, nsiriira olw'obutali bwenkanya obunkoleddwa. Omwoyo gwo ngwetaaga okujja okunzizaamu amaanyi. Mpaddeyo obwesige bwange eri ggwe Katonda wange. Obwesige bwange buli mu ggwe Katonda wange, tebukankana. Weebale olw'omwoyo gwo ogutajja kundeka. Ku mwoyo gwo nsobola okulaba ebirala ebyessanyu n'emirembe mu bulamu bwange, mu kisa kya Yesu. Amiina. Okusaba amaanyi ag'omubiri. Katonda omutonzi w'ebintu byonna, nze ekitonde kyo mu nkuba wamu mu lubuto lwa maama. Mpa empisa n'obulamu obutendeka omubiri gwange, okuva bwe kiri nti ebintu byonna mu bulamu bwange byonna gw'obiramula. Ekiseera kino eky'okuzimba amaanyi mbiwaayo. Mu ngeri y'emu ompa amaanyi ag'omwoyo n'okusinga amaanyi gange ag'omubiri. Mu buli kye nkola njagala okussa ekitiibwa mu mubiri gwe wampadde. Weebale nnyo ekirabo kyo eky'ekitalo eky'obulamu. Amiina. Okusaba amaanyi okuvvuunuka. Mukama wange, Katonda wange, nkutunuulira mu biseera eby'obwetaavu. Oli w'amaanyi era oli w'amaanyi Taata. Mu kiseera kino ekizibu mpa amaanyi ge nnyinza okweyambisa okuvvuunuka. Nze nsinga omuwanguzi mu Kristo ow'emisango n'ebibonyoobonyo by'ensi eno. Mu ggwe nywera okusuubi lyange ery'olubeerera. Onyweza amagumba gano amaanyi era ogajjuza amaanyi mu linnya lya Yesu eyavvuunuka okufa kwennyini. Amiina.
okusaba amaanyi mu biseera eby'obwereere. Taata Katonda wange, gwe munnange buli kiseera era ensibuko yange ey'essuubi, wadde mpulira nga ndinze ddala, oli nange. Taata, olunaku lumu ojja kunziza mu bwakabaka bwo n'abantu bo. Ekirala ng'ekigambo kyo bwe kigamba, nina obulamu obutaggwaawo mu kukumanya gwe Katonda wange, omu yekka ow'amazima, ne Yesu Kristo gwe watumye. Neebaza mu linnya lya Yesu nti nina amaanyi mu ggwe. Amiina. Okusaba essuubi lyonna nga lirabika olifiiriddwa. Katonda wange ow'omu ggulu, buli kimu kibadde kimenyese okunneetooloola, buli kimu kigudde wansi wange, buli kimu kibadde kyokeddwa waggulu wange, naye ate ggwe osigala. Nkulowooza okuntaasa, Mukama wange. Tolemererwangako oba abasuubira mu linnya lyo okulemererwa. Mu Yesu olaze okwagala kwo okungi gye ndi, nga tekufudde ku ndowooza eno ey'obutaba na ssuubi. Mpa amaanyi okubeera n'essuubi, kubanga mmanyi ennaku ezijja ez'ekitiibwa. Mu linnya lya Yesu, amiina. Okusaba kw'amaanyi ng'oyolekedde okuyigganyizibwa. Mukama wange, Kitange, afuga byonna era owulira okukaaba kwange. Abalabe bajja n'ekigendererwa ekibi, singa bafuna ekkubo lyabwe, obulabe bujja kujja gye ndi. Taata, nkuuma, mbeerera obukuumi bwange, nga nfunye emirandira mu Kristo. Nja kutunuulira okubeerera okwekuuma kwange, ne bwe mba nfunye okubonaabona. Nyamba okunywerera ku kisuubizo ky'engule y'obuwanguzi gwe mw'olina okunnindirira. Mu linnya lya Yesu, akakasa okutoloka okuva mu kufa okwokubiri. Amiina. Nsaba essaala eno ey'amaanyi. Amiina. Teweerabira okusubscribinga ku DJ Vin Vincent, okulayikinga, okusharinga ate era n'okukomentinga.